ayasama alinga amazi yenene oyatitinga otuviri alinga tategeera musirusiru goshi yalinga live ono jagala Mickie aje boyishengeyo basi matako mukazi boyo mazi oyo Mickie mwabatisa butisa tayina kyali kati mwe mulambo Mickie ataka kuba ekigambo kye mu blood Ndi muntu somya nawo somya Mickie nebanga somya lisika gonda nawo tukabati tuleta mundu osi wetukati tuleta mundu ono muganda wo Mickie we mukunja zese muganda wangu hello zese muganda wangu jangu wano wansi mwana wane waliza wansi wano mukadye ogenda ulira jangu ngabire wanafanya Nega banene ono olusajja lu Mickie seems to be panel rudongo gwe kasajja goli kasiru nnyo mogiro to video tusosoma de nembeza agwamu oli kasajja kakulu obeyo yasamirira ebyo ebintu byabalaze mu YouTube ya mwade milioni 5 nawe kenyinyo solo kuba n'omuntu nga kyaliwo nakubira screen shot ino gya n'obiraga abantu nebo na mwana bamubere mu olusajja lusirulu kati ludde nalo balimba tabali kuno obwalo bulwetega mu Mickie anjagala kati Mickie awagala agenda kuwa kibloka asula eri kuguni na guni oyo mukazi atasobola kuzaala bashi tazaala mugumba ekitwa kimanyira oyo Mickie tabera n'abatiisa okubavunya bufulo we mitwala na tebina kye bigasa Mickie oli musiru totegeera mizi kina mukadde kino kati mukazi wazaala omwana tute kale bwe mbato muli bagumba ndaka kifaananyi kya mukazi nga ali lubuto nyoka amasi kyova wakwata omwana wa P1 wa P5 ebifaananyi ngenda bireta yes okola kyamanya yekumidde ku mukutu ebi byowulidde ku byeyimu ku bigambo ebyaletedde Mickie okubeera nga nte aleta poliisi esobole okubeera nga ekwata Bamweyana era nga ngenda kwongera vidiyo ezeekuusa ku lutalo luno olutali lwa kuggwa kati oba olutasuubirwa kuggwa omuli okubeera nga Mickie ebimu ku byamunyiizizza asobole okubeera nga akwata TikTok munne Bam kwe kuli okubeera nga yamugamba nga ye bwe yeebaka ku maama we nti Bam yeebaka ku maama we nga of course mukazi we tazaala mugumba nabeera na bingi nnyo byazenga mukonjera nga womanye entale ezibeera ku TikTok eyo waliwo baserebu bangi ku TikTok okwo abeggulidde erinnya naye nga ate abamu balifunye mu kuvuma banne abamu beevuma buli ssaawa ndowooza buli omu asobole okubeera nga alinako kyasinga munne ebyo Mickie byebimu ku byamunyiizizza ye n'agamba nsigenda kubeera nga mmanyiirwa era bw'atyo n'asituka olunaku lwali lumu n'agenda mu maka ga Sharifu gye yasobola okubeera nga asanga Bam n'abeera nga nte amuleetera poliisi esobole okuba nga emukwata ku lw'ensonga ezize ezidirira nti ono muyaya ayitiridde nnyo okubeera nga nte amuyisaamu amaaso wamu n'okumuvoola okulina okubeera nga avuma famire ye mufo ky'okubeera nga avuma ye omuntu nga Mickie ate abiyingizzaamu famire so kati ngenda kuba nga nkwongera videos eziri ku lutalo luno tulabe ki gye kigenda okubeera nga kigwera kankuwe vidiyo eno ate osobola okubeera nga omanya ebigenda mu maaso wakati w'olutalo luno lw'aba tiktokers ababiri mu ggwanga bukyangambaawo nali nvumye ku mulenzi ono yogera amazima yiga saagala onaakole byakisiru mwana sikyategeera nakuddeko dda Mickie tokako kuba ffenna bwe tunagamba nti tuveeko ale bwe tuti wewabaawo ekiganye tusobola tula ku meza yemu ne Bam naawe ne tutula naawe nange ndi muntu nsobya naawe osobya Mickie ne Bam osobya olisi Katonda naye bwe tugamba nti tuleete mundu bwe tugamba nti tuleete mundu ono muganda wo Mickie nze si muganda wange Mickie ozee wange n'okwata Bamweyana blood n'ebyo byokola kyomanya bya kidongo okunona omuntu ne poliisi olowooza nti ekikufula owakabi nti oba oli w'amaanyi nnyo oba tolina kyoli blood ate ekyokoze kiraze nti ate tolina kyoli okitegeera mbu olina sese byebiki ne mwana TikTok bwebasoose okuvuma gwagamba agenda azina ennyina ye nga teyakuvuma mbu maama wange tavuma maama wo tavuma yasoose kuzaala ebyo byeki mwana mukola ebyekidongo gwe mujja mbuzigo bwaffe ne mutumanyirira mbu olw'okuba simanyi mulina obwo bumotoka bwammwe ne mutumanyira ebyo byekidongo ne buladi otankudde nze ngenda okwevumira ate omumanyawo olw'okunzija onnonewo toddamu kudda nga wange kukola bya kisiru mwana siri kyaliwo sikumanyi Nega banene ono olusajja lu Mickie seems to be panel rudongo gwe kasajja goli kasiru nnyo mogiro to video tusosoma de nembeza agwamu oli kasajja kakulu obeyo yasamirira ebyo ebintu byabalaze mu YouTube ya mwade milioni 5 nawe kenyinyo solo kuba n'omuntu nga kyaliwo nakubira screen shot ino gya n'obiraga abantu nebo na mwana bamubere mu olusajja lusirulu kati ludde nalo balimba tabali kuno obwalo bulwetega mu Mickie anjagala kati Mickie awagala agenda kuwa kibloka asula eri kuguni na guni oyo mukazi atasobola kuzaala bashi
basi tazaala mugumba ekyo twakimanyira. Oyo Mickie tabeerawo n'abatiisa olw'okubavunya bufulo we emitwalo 40 tebina kye bigasa. Mickie oli musiru totegeera mizi. Kinamukadde kino kati mukazi wazaala omwana tutte kale bwe mba temuli bagumba ndaga ekifaananyi kya mukazi wo ng'ali lubuto nyoka amazzi kyova wakwata omwana wa P1 wa P5 ebifaananyi ngenda bireeta.